Sam! Aunt, aunt. Jewe, aunt. Kali, nawe jewe aliku. Kali. Uma nanga kula chuwana? Dina kujate la munda kila kuwa. Nyeye yonge la yonge. Sam, wagambi echi? Aunt, dina kujate la munda kila kuwa na yeye yonge la yonge. Sam. Chayakalo kungamba dina bulijale tawano mwana wange na mleka une yeyongera. Bulijate ro munde tera ne mulabirira bulungi. Samu mpulira ngo ntabulo bungi. Dina aleka wan. It's okay. Barwa buzwa anti. It's okay. Kantwala mwana wange. Na ye soko gume. Ngembere na bwigenda masunzi cyo ne kibadi. Ikibawo nze wendi. Ngo sina we ngomira. Buli muntu ayingira mu nyumba buli mugenya atuka ngati bonna mubuza mugamanga dina bwali olubuto. Ne stress nyine yo mu nyumba yagenda kujjamo olubuto ko chobo manya ndi kumunkenke. Omukazi yasase uyangambya ngenda genda sola ko sa muntu ali lubuto. Guma muze ngenda kusala magazi nso ngada bya tiyatelera. Ushagede. Sagara ku rali kirire nyonze wendi. Ngo nze wa ngenda gatufune solution. Kakinzi nzi cyenda wa. Gwe guma mu. Nze kantereze nso ngazange ngenda kuzimaliriza. Ate ekyokubiri nti bwoba ng'oli mbizibu ng'ebyo toddukanga bizibu omuntu yenna omumalirivu omugumu todduka mbeera sala busazi magezi embeera eyo givuddemu otya mu kifo ky'okugidduka kubanga ne gy'olagera ejja kusangayo